How are you? I'm good. Banengola bikabuludi. Soko tereze kundi outfit yo ndaba ebere ligenda yitamu. There is someone like outfit when we know kuba. Bweto webera. Katira akoga. Kwanna sinza gana. Litereze kubanga ndaba lisowokayo bulala. Literedde. Kati lwaki toleega kitoyambalidde mu kapura. Mama yangano lega. Mama yagano lega. Ane mama naye mugambe. Kati nsonga ki gyowa nti toleega nti olwokuba berero ddungi nnyo. Kutolira aba lyonna liglowinga. Likola ki? Liglowinga. Nanyini walyo. Bali kulabika bulungi. Kisa kya Mukama. Bannaye anti ndaba omuntu ngana Shan Lips story ki oba oli mu situation eri ey'abakyala. Nedda Mukama wange. Wagivuddemu. Wabivuddemu? Wabireka mu last year. Tukyabigendamu. Kigendera kye ky'okubeera ne pini ku kundi. Kunyuma. Abasajja bagala nnyo pini zino zinenge gye zibayisa musimanyi. Naye bazagala nnyo. Azin? Sirabika bulungi samwana nkulabira wanagamba mwana nga alina ekkundi eddungi. Okay. Yeah. Okay. Well, tulabye nti akagoye k'oyambala kano oli nga museremeka. Sigenda limba nakajja wali smooth fashions. Mutawuni kuhamu. Wakatadde muserenga mmeka? Mutwalo mwenda. Tebakubye Shani. Zezo. Okakasa. Ebyengoye obimanyi? Bimanyi. Bwetonanga bwe manfuluma. Ne Shani mugenda kubba abasajja b'abannammwe nga bino bye mwambala bino. Nabo bambalenga ffe walawo batunaababba. Mugenda kubba. Nabo bambalenga ffe tulawo batunaababba. Naye tebigenda baleetera obuzibu. Ebantuuko. Kyesa okugamba ebantuuko. Kama waba asazeewo nti leero yentuukoyo era oba ogenda ffa. Naye oba tokudde musajja waabe leero ogenda ffa. Okay. Naye olina omusajja ali permanent. Nti ono wange wuuno wange. Mulina bba wange. Ate oyinza bange olina omusajja ali permanent. Gyali. Well, tulina gye twabaddeeyo. Bayina kulikayo mu kufiirwa. Twavuddeyo. N'ebigambo byavudde bingi byayogeddwa bingi munnembe oziika abantu b'otamanyi. Nedda olaba ekintu kyekiri ku kuziika ku bantu b'otamanyi. Nze omuntu wemba nkumanyi naye mba nakula ku TikTok ng'ajjako ku For You page yange si buli omu. Naye abamu abensobola okusanga mu kifo ne ngamba ono mumanyi. Kati Diana nali mumanyi wamo kitegeera. No, Diana ali omumanyira in which perspective? Like si mumanyi oba twali bakyale oba nga twogera nnyo but jjukira Diana ali atunda engoye. Kati birthday yange naye njagala mugulako ngoye kitegeera. Nga tunda goye nnungi kati kyanuma nnyo omuntu okufa nga sinaba kutuukiriza kye nali nkoze ki musuubiza. Wali omusuubiza ki? Naye namugamba ngenda kugulako outfits za birthday yange. Eza photoshoot n'eza vacation. Kitegeera. Namugamba she's waiting. So when nalaba ate nga afudde mwana kyannuma. Ate nabo bagamba nkabakaba nnyo. Mb'okaabakaaba nnyo ne bitakwatako. Nsonga lwaki abantu tukaaba. Babuulire. Abantu ekisooka tuyita mu bintu bingi. Nze reason why I cry so much nga ngenze okuziika nze nafiirwako omukazi yalinga mama wange Jende. Ye yankuza kale nakulira mu ngalo zo kitegeera. Kati buli we mba ngenze okuziika yafa saamuziikako saamulaba nako. Kitegeera. Kiki lwaki saamuziika naye sina transport wakumuziika. Kati wenfiirwa omuntu gwe mbadde mmanyi oba nga kyali wange nga nina transport ate ogenda omuziika. Lwaki mba sigenda ne muziika? Nga ate wali nali sina transport sasa waziika mukazi gwe nali nta mama wange oba yankuza okitegeera sasa wamuziika. Kati buli wegenda ku lumbe ne nzijukiramu that moment bro. Njagala saagala I have to cry. Kati ekitegeeza y'ensonga lwaki oziika b'omanyi ne b'otamanyi? Siziika be simanyi kati ogamba ano wenna mbamanyi. Anti munnaye baagambye main issue. Kati nga bwe bw'ofa okujja ne kuziika. Anti we knew each other. Yeah. Naye bagamba nti
Diana, may her soul rest in peace. Mubadde tumumanyi, mubadde like you guys temwemanyi. Kyonna kyekiri kale. Neza just chance of bagamba balekerawo okujudginga abantu tuyita mu bintu by'obutamanya. You just see someone smiling ku TikTok nenga tomanyi ntalo za runner behind the door. Kitegeera. So tabatukubisa pressure. Bwe muzeego mbogenda buli wamu obeerawo buli wamu oziika b'omanyi ne b'otamanyi ogenda obaziika b'omanyi ne b'otamanyi bakulaba mu miziiko tetumanyi lwaki. Nze ngenda ziika nkyaziika bwemba nina transport antwala kukuziika oyo muntu gy'afudde wallahi awugo bwemba nga nkumanyi njagenda. Olamiitiizeko Dana face to face? Meeting account togene nali mulabyeko from far. From far? Yeah. So like have you been like mubadde bamukwano on TikTok? Yeah, abadde following following. Oh. Yeah. Ate ne chances Diana chaliwe celebrity girlfriend Amumanyi simanyi. I know her. Friend, I know her. Celebrity girlfriend. Kwano gwange nyonyonyo. Kati nagamba kange nzikirako chaliwe ko kitegeera. Kasekeza badde ogenze kugenza zikirako on behalf of her. N'okuba nti oli nali nanze kyemusuubiza nganze ate kyannuma kitegeera. Kati twakulabe n'okuzirika mbu wazirika. N'okuzirika birala nnyo ate. Ebyokuzirika birala nnyo tebikwatagana na byakulumbe. Bro nina asima. Bagamba mukolo olunaku lwe wajja era bwe twasula eri mulungu. Nze nasula ku mbeera Diana twasula bweri mu butebe. Ngempewe ekifuuwa nze nina asima kale empewo empisa bubi okitegeera kati empewo yampitamu nnyo kwe kugwa abaana ne bantwala ki ddwaliro ona ensimayo na byavaawo nabisanga ku social media. Webala good nayo kyamukisa mulungi obadde obuŋŋayo obadde obiraba wandinga nti muneesala kigambo bwe kyakuzirisa mu mukwano kyogwo gwe wali olina Diana eri Diana ogwakuzirisa. Ndaba misazirika lwa Diana. Songa ndala nnyo. Oh. But may her soul rest in peace. Saba Katonda akusonyiwe byonna ebyakusobako. Era n'otusonyiwa okuleeta in this kind of conversation. Tubadde tubadde wayamye Shan Lips. Away from that. What do you do? What do I do? What do you do for a living? I work, I sleep. I work ng'omulimu guze, I sleep. I be on my phone. Yeah. Ani mune ennaku zino abakyala abaana abawala bagamba mwagadde nnyo ebyamangu okukuula ssere z'abasajja mukudde nnyo ssere lwaki mukula nnyo ssere z'abasajja? Nze bayira isikuula ssente ya musajja nga tagimpadde mpozi nga bba wange. Okukuula kyeki? Okukuula kyeki? Okukuula kwe kuno kino ngamba munne empaayo akasente bwe kato notatuukiriza kiraamo kye tubadde tugenda okulondewa munayo tu exchanginge kino busiru bw'abawala okimanyi mwine ekiraamo n'omusajja lwaki omusaba ssente ze tokuulangako musajja? Sikuulangako musajja my dear. Tula mu kamera obabuuze. Sikuulangako musajja. Lwaki mukkiriziganya ne muteekawo ekiraamo nga tokimanyi togenda tuukiriza ekyo ekiraamo kyewakoze na musajja ate n'olya ssente ze. Okay. Lwaki? Kale kankulege Shan onyumirwe webale nnyo webalire ddala. Genda bakujje kaka. Hello madam. How are you? I'm good, how are you? Manya gaffe. Mimi Kampala. Are you an artist? Yeah. You mean you don't know me? Oshabastinze nnyo naawe nyirimba. Sema. Bintu mujja mu byetegekedde awadde zino muzeetegekera. Award is about award. Chenyezo kugamba and we should respect the fact that ziba ku music waffe tuba tuzino kisamu ekitiibwa naffe ng'abantu. Yeah. Banengo olabise bulungi. Awale kusema. Mubale kuweesa awadde zino kitiibwa. Bale manyi waliwo abanyumya okunsi. Wallahi okunze. Awale kusema. Osabudde. Nzi sikunza bula nsabudde. Osabudde.
Na manyega management. Kasaba ne management ebintu bekola bwekozi. Are you for real? Yeah. Kati oli muko kudulira abali management zaabwe zibateekako nga gwe. Sina kyabagamba naye nga Galaxies in Awards 2026. Okay. I'm here to represent my management, Hit Boss. Okay. And Jakudana Chimanya Chimia Award. Pardon? Your management, Hit Boss? Yeah. Oh. Awakati nkotegedde. Awakati nyongedde okwagala. Koyongedde okali aka Hit Boss. Era bw'omulabako mundabire. Era ngenda mukulabira. Banne kati wano yambadde nga ssente mmeka okutwaliza ewamu? Sagala kwogera. Tubuulire kuba omuntu ali yeetaaga okumanya. Engoye zange zeyogerera. I don't look cheap. Yeah, I don't want to say I'm too expensive, but I don't look cheap. Yeah. This is not my best. This is not my best. Jenyizo gambira konti ya sente bweziti. Wenna yambala ebimalayo ennyo nja bagamba sente tuli mu mmeka. Kyogamba zino engoye n'abantu bazimalayo nnyo. Tushimala kibulamu ate just tusanze tuli betegefu bulungi. Aneera ko olujje mu wardrobe yo tegeeza olugumu ku lugoye olusinga. Designer wange yasazeewo nga tekigenda okunnyumira. Era big up to you, Eddie. Yeah. Ne bannaye wano oba tokunamye ennyo bannange mwana. Nkunamyewa. Muntu ali ayinza okugamba you're totally naked. No, I'm not naked. Actually, skirt yange empanvu. Ekoma wansi. And sikunamye. That's all I can say. Yeah. Bannange okimanyi gwasinze okunyuma ku mukolo guno. Waye. Oyambadde bulungi, gwe mulungi, owunya bulungi. Nkisusiza. Sofuna ensonyi munzije wane. Leka naawe. Let me go for the party. I love you guys. Like seriously? Yeah, let me go for the party because I don't have much to say, but I'm here to represent my management. Yeah. Luno olugoye bwe luti tolwetaaga kubeera mugura. Bruh. Tolina teeka mugura. Like, bro, for what? I have a brown body. Okay. Yeah. So you have to show them what you have. I have a brown body. What your mommy gave you. Tebuli kunguluko kane munda mbalaga nti gyebuli. Thank you so much. Okay. Wenjagala oluze. Otegedde otya?
Rolling. And the nominees are excited to know the winner. Could you try guys? The winner is Kapeke. Bwe Mulowoza Akakasiza, representing my boss, Kapeke Amumanyi. Thank you, Uganda. Thank you, Galaxy, for believing in us. Thank you for supporting our craft. Maximum respect. Kamuleka asuleko nayo. Kamuleka asuleko. Ajajimba. Oli sure? Bwe. Chumbi mukwano gwange. Oba kano kabadde. I swear si kabadde. Naye chumi badde wange. Ate kamuleka asuleko nayo. Tewali buzibu ezo. Omuntu omuleka. Ne who's fault? Gwokereye. No, I've been here never ngambye because ngenda kuyimbanga misigale wano ngende ku stage straight. Yeah. Ne bagambye ayise wano. Lwaki tofuuliza omuntu? Ayise wano. Olukulabye bannange. Awadi agitutte. Owai. Olumulabye. Abamusire gibadde. Uyagala awadi ya karo. Muwayo oli mix guno omwaka. Bambi chumi. Ngenda muwa. Tubadde tumanyi ayise walala naye akuyiseeko wano gwe nannyini awaadi obadde ova emmotoka n'omwataakinga nakuwa awaadi yo. Tebaziwangula na bigwo. Tezibaza bigwo. Kuba kuyimba. Kuba kuyimba sikyali. Kati kano ogenda kikola otya? Ekya chumi. Era mukubira essimu tuteese. Ensonga zamugera Ebulungi genda mugamba. Nja mugamba tembiteeka ma. Nja kwogera naye personally. N'emmotoka agirese. Alinye boda. Alinye boda. Agenza olaba oyiza omusanga. Nage. Awaadi we batuusiza kati bwe mutandise okukola. Akati nawe genda obeeko y'omulala by'ofa. Ate nga mpangude ate mpate. Nyumba nawe oti. N'ekyo mumuleke bange. Mumuleke chumi. Ajajimba. Mami tumuleke yeete. Tumuleke yeete ekiro kya leero just. So kuba dansa osi kyangu muleke agenda asuleko nayo. Kale.